bali kusakata vibes zedi jesini ya bida rumikusuzadi manyinga mgonga Azizo ya bida kukamera au ukubanga kuletele nsonga non-stop this time around ino tugenda jita preview ya Entebbe preview ngatuli ne Piko kwa Kaweesa zililinya liempu lila wa single moge da Kenya Robert Piko kwa Kaweesa alright chigena chichiri mtebeti chichiri mtebeti hawa Entebbe town ni alimwevu mbikulaka kati ebyo ufuzi bikuteyo yes yes ebyo ufuzi bikuteyo nga abantu abenja uluwe sora yo baso ulo kujanga batu wala offices mu kibuga kino na ye ekimu kubyo ebipicha amenya abantu emitima yomubaka ada kuli ekibuga kino Rosemary Tumusiime Bikaku abade member of parliament achali kale achali member of parliament ndetse kiraga tajja kuba akamyufu ka mmyukide aizo kuba achali mu tetumai plan B jategeka yes kubanga ngo omuntu omukulembeze yenna abako ne plan B ate n'olusa abantu abalonzi baba basazeewe batyo bamujeyo kwa wade kusala huo kwa hawe na inga biye vya wade mkulondo kutibia wade nyo virunji nyo chicho ugamba tibia wade virunji mawade mnyo enkoko la nyinji nyo nesente kagamba nga wato ina sile tusula kwe simbao kagamba abantu wama mwabali wako lagane Tumusiime abali ko saidiye abambali baba ngomu yambiwe yomukubasa le dilo na amulekulira mukasalira akasemba yo aidwe close aid close aid yo bamuta George ntonganyiza yatsendaula yadda mchibina kiralo baya bivako ve achali mwena rem na iyo mukuba kansala abesimbyeo yesimbyeo ate kusawa esemba yale kulira mubaka ngati yali inokola kusonga zo mubaka okay makinga sure anti mubaka ali ku ground eranga ebimuku bio aba balonzi bya munenya mu mubaka nti tebafuna cha kulya mu covid yabasakira nengo kusaka ko ya saka hizo kuba ya saka naiti ya saka chimara kubanga yali cha ko tani nga bile zemere okay kaunga zali afunye nga ye mubaka na ye olokuwe kibuga kijuda abantu banji bali mu mitwalo nga 10 abantu bamufeelinga nyo ku ground musawo eyo so nabanga akamifu kamuwandudde bayinale mube aba inale bamuvuddemu ne baleta shaka ne baita shaka wa member of parliament gashai ya Steven kwa shaka badengawo shaka oyo abadengawo nzara ya wano shaka simu pya nyo ya balonzi okay. Abadde una inga tabadde mu gundi ya byabo tabadde mu politics abadde akola business ze eranga yomuko balo yaba bama kampuni agamu kukibugo mu Kampala okay so kati yaze ku mulundi guno naletawo ekyuka kyuka mu kazanyo k'ebyobufuzi teyayo nonye bononye yayo nonye kubanga kati endowooza z'abalonzi kati zirowooza sente najja ne sente n'abayiwa mu sente era sente baziridde ngera buli wayita ekigere sente yeyogera era kyayo nonye nyaka luluka nakazaarango Madina kubanga zaarango Madina yalimu nga omumbeja webalejja abalonzi bamuyiramu essuubi ku mulundi guli era ne bagwamu essuubi ku mulundi ogwo kubanga yajjanga independent era kolo bamukuba mu kalonzi ka general n'akomawo ne ku mulundi kuno n'ayagala okwesimbawo nimu abaddemu abantu bangi nnyo kuba mwabaddemu omupya mwabaddemu to K Florence mwabaddemu n'abakadde abeesimbawo nga peace salamuka patience mubangizi bakomyewo ninga tebakoze bulungi ku kalulu kano era singa taba kuba shaka oboli awo Ruzalongo yali badde nga ekintu yakyekulira kati singa tiyabadde shaka Zalongo yandi badde performing fairly okay. Osanga balonzi kuno bandi muwanze ekeddusha ate ne Zalongo naye yerabye abalonzi be jumulundi guli bwe akalulu kagaana ate ti yakoma wera kuda ku ground okay. Asigale nga baperereza nti oli omwana omenafe munsindi keko okay. Nangi ngende ndiyeko bintu byakulya bintu byakulya alaba katoli wa manga agamba ndiye bagama munteke yo ndiye kati kulonda bagama munteke yo tulie tulie kati bo bagama ekisaje kisose basose kuyiga kati sawa ndo bagenda kudda basake so chovola anti akalulu akakaba akajenero akalimushaka
agenda kubaka kambwe agenda kubaka kambwe nyo agenda kubaka kambwe nyo akunga kota dena kalimo ba meya ba meya mba meya abe simbi wa benja ulo kubanga ena ena mna yonda be yungu dama jema anji tatatibana sunsula nyake da kubwa meya na yola ba anti bugumuli chifote kubwa meya bacheta aga mwemuli Fabrice mwemuli Mutebi Kawama nti bonno labanga energy weri atenga na position na yeye ende eresa maji nyungu muri ka kauma yetaga sakone mkae kayanja chaliwo nabala labanja abajja kuwa meya akalulu kaluno akuwa meya kagenda kuba nyuka ka muliro nuko ukana ko mukalulu akayise kubanga tikana abisimbiyo bakola nnyo kulaba nga baperereza abalonzi kubanga tekibuga ntebe kikola kigenda mu site yes mu myaka ng'ebiri okuva kati naye kalimu ebbugu mulingi nnyo kubanga NRM esimbyewo bantu babiri nga bonna baamaanyi nga kukulira Michael Kawama nyama ya Mutebi abadde division chairman anaalekulira essaawa yonna naye nga mulimu n'omulala Fabrice ya yesimbawo ku luli kuwa MP yesimbawo kuwa MP ku luli atasobola kuyitamu olw'ensonga ze zimu ez'enjawulo naye ku luno akomyewo yesimbawo kuwa meya so ndabira ddala nga kugenda kubaawo okuvuganya wakati wa Kawama ne Fabrice mu kamyufu era nga kamyufu akajja kuba ka weekend ng'ejja tujja kuba tukasuubira era ng'omwobo anaava omu yagenda okuŋŋaŋa sente baliyo kati ya meya aliyo sente kanya dipo wa Democratic Party ate nga kaluluke kamu kalimu ne yali MP w'ekibuga kino Muhammad Kawama nga jide ku kala myufu ya NUP ya People Power Ambulera na ye ekikulu ky'okujja mu kaluluko na hizo okubata ze nnyo kuwangula nnyo kalulu nyaze kubaawo embeera gy'ateekawo mbeera kyateeyo wayinza okubaawo embeera kubanga ye ne munne gwe yaleeta kayanja dipo bainaka leta munne Kawama ya muleta ya mutuloga Kawama ya leta kayanja ya mutuguza fitwache tumumanyi bili gumu bili kumi na gumu okubaye mukaga basokereyi wala najanga kabuya cha twala Steven ngo we nare kati umsomesa ono Muhammad Kawama najanga atupereleza bajja tuguza omuntu omupya Vincent Kayanja Dipo. Vincent Kayanja Dipo tabadde mubi. Okusinziira ku nganze bwenda bakubanga ebintu ebimu ebye enkulaakulana emu gitula mu kibuga eze ku mulembe gwe. Era badde wa mukisa nnyo n'okusingako ku balala abaasookawo. Naye n'omulundi guno alina okulaga abalonzi nti waliwo homework gwakyalina okukola. Wadde abamu mu kibiina kye bamukuba enkokola. Simanyi lwaki bamukuba enkokola naye ndowooza bamunenya kimu nti yabakumakumanga abaana kubanga omuzadde waabwe yabalekaawo abaana ate n'abamulekera abaana tabakumyekumye kati ogwo omusango bagumusalira abalonzi nti Kayanja yandikoze nnyo kino ekisanja ekiddako asobole okukumakuma abali abaana ababuze mulimu abaana ababuze naye nga essuubi likyaliwo nti ajja kuba avuganya bulungi nnyo kubanga byakoledde ekibuga byo byeyoleka mpozi lwakuba nti ekibiina kyo kigamba yandibadde bisanja bibiri so si kweyongeza kati tumanyi oba bakomawo ekyokusatu ajja kweyongeza n'ekyokuna nga banne bali ate be bavuganya kati banne bali nabo banajja osanga nabo bajja kukolanga ye bisanja bibiri bisatu n'ebirala beyongeza bweyongeza naye nga akalulu kakyali ka bugumu era nga bawagizi buli omu ayogera ya bisongovu era Kawama abadde Kawama okujja kwe agenda kujja n'ekisinde kya People Power naye tetumanyi oba anaba kirimu obuwanguzi okuwangula akalulu kano bayinza okuwangulayo ebifo ebimu kubanga abamu ku bo abesimbyo bajja kuba bava mu kibiina kiri ekirala ekya kale eya kiragala ekya Democratic Party nga naye beekwese mu kakookolo ka People Power abo bayinza okuwangula so kati Kawama
aino tulagako obo tuirawo omubiri tulaga nti people power ya amaanyi era leetooyo omukulu gwe bamusubira okuleeta mu kibuga wano osanga abajja kuddamu abato omusaayi wagala ebyobufuzi okujjako kyedasinze okulaba mu kalulu k'abavubuka saategedde oba people power yakoze da structure zaayo naye nalabye bukofiira nga buli gola balina akakofiira kamyufu buli gola bawagantu wa people power kati saategedde baani aba DP baani aba people power oba kyabaddewo okuwugisa ba people power aba DP beesiba akakokolo ne bajja mu people power awo saategedde naye nga wabaddewo nnyo ebbugu mulungi mu bavubuka era n'okulwanagana kungi nnyo kati nga mu division byawo wabaddewo nnyo okulwanagana mu bavubuka twaliwo kaawo ku kalulu ka structure abagenda ku municipal nga manyi manji nnyo nalema yagala bifo DP yagala bifo ne DP yali terinawo bantu okulwanagana kwali mu kampu bbiri NRM ne DP era nga ebasinga amaanyi muno so kakanao polisi yingiddemu era kalulu kasula akenkeera n'entu okujjawo okusinziira ku kyabaddewo jjo manyi nga mugongo ku kamera yaŋŋamba aga masasi tetugaddamu kaali kalulu kaamaanyi akabavubuka lwakuba nti ekyakalimu nti aba DP oba abandi badde nga aba people power baali basinga abavubuka benali mu bungi baalina aba DP baalina enamba y'abantu nga 23 ate ng'enalema erina 19 ekyo byebimu ku byaleetera akalulu ako kukai waba electoral commission n'okubaamu emboko nnyo n'okukwatibwa abakozi b'effujjo abaali mu kalulu ako era akalulu ako kagenderamu deputy mayor w'ekibuga kino Richard Ssekyondo yakwatibwa ne bamuteekayo emabega w'emitayimbwa omugezi w'ekibiina kya DP yakwatibwa naye n'ateekebwa emitayimbwa n'abantu abalala ab'enjawulo abaali bali awo nga tebalinawo mulimu okugombolola nabo baakwatibwa era kalimu nnyo ebigambo ebisongovu Ssentebe wa division A ayagala entebe wa mayor Michael Kabwama Mutebi ne mayor Vincent Kayaya Depo nga beesoya nga buli omu awaga nga buli omu akyajinga naye tize nina amaanyi nina obuwagizi so kati kyovulaba akalulu k'abavubuka ako kayise emirundi ebiri ne lwekazeemu okuddibwamu okukubibwa era sitiri aba NRM bawanguddwa ebifo ebisinga wadde Ssentebe aliwo kati wa NRM naye ebifo ebisigadde byawanguddwa aba opposition era ne baleka n'amadirisa ga division nga bagaasizza abavubuka abamu ab'effujjo n'abawala abamu baleese amadirisa bagaasizza situmanyi oba oyo ye politics ali machua ffe tusuubira nti politics oyo awokwasa ebintu bya gavumenti n'okubyonoona siyepolitiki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 si
nakaba meya akajja ku member of parliament botunulira abagenda abayayanira kwatira NUP flag tubateka ku minzani ka mbateka mwaka kembo Mike wamone Stuart Mutebi Stuart Mutebi mulala wabamama Stuart wali no mulala okusatu alinga talis alayo kagenda ku withdrawing wali wogera moji wali pastor Jera Moji Livingstone yes yes ni wabeerawo Stuart Lubwama ni wabeerawo Robert Masazi ni wabeerawo Robert Masazi ni wabeerawo ne Michael Mbwatekamwa ani ayinza okuba n'omugundo ogusavinga Ntebe singoga nti gwakolera yo NUP n'ogamba kadi kanji wona ani goyinza ojuwa mubasajja abandi badde bavaayo mu NUP obakuba power yes besuubira nti bandi badde bakwatira fulaga ya member of parliament yes, yes. Ya Ntebe municipality egenda ofuuka city gundi ono mbadde muyinamu essuubi lingi nnyo Michael Mbwatekamwa Michael Kakembo Mbwatekamwa kubanga abadde mukulembeze okumala ebbanga era nga abadde ayina obuvumu obubeera omukulembeze ku ntikko era tukiikirire mu parliament era nsuubira nti omukisa we guba guzze asobola okuvuganya bulungi nnyo n'abalala abana ababeesimbyewo okuva mu bibiina ebirala lwakuba nti kati ekikyaliwo mukyalimu enkokola tetunategeera ani atwala NUP Muhammad Kauma yagitwala Robert Masazi yagitwala Kakembo yagitwala kati twetaaga komanda agenda okutwala ekisinde kya People Power oba kya NUP kubanga kyalina homework mungi nnyo kyalina ebyokukola bingi nnyo nga mwe mulina okuteeka structures zaayo ate n'ekirala mulimu oluvuvumu olugamba nti kakati okwesimbawo mu People Power olina okuba ne ssente siwe ebiri ebyokugamba twebeereremu kubanga yaleeta ekisinde kya People Power yajja n'eŋŋombo egamba twebeereremu kuba buli kyetukola tukikolera na mutima gwagala n'okwagala eggwanga lyaffe kati nsuubira ndowooza Kakembo Michael Mbwatekamwa singa baweerebwa omukisa ayinza okutwala ekisinde kya People Power kya NUP mu maaso nze nsuubira mu kalulu kano kirabika ekigenda okukolawo zigenda kuba ssente okusinga kubanga zeeragiddewo nga tetunnaba kugenda ku ddala liddako kiraga nti ssente ze zikola kati naliko ku budget abata polling station yebugo busambaga eri ku kisaawe waliyo abali balidde nga waliyo Rosemary Tumusiime nga waliyo Ishaka Steven nga waliyo ne Zaalwango Madina ng'oggyeko Rosemary Sseninde eri Uma MP wa district oyo ye yayezalweyo yebaita landslide kukwoyo polling station gyenaliko then Ishaka yali nga alinga abisanya yandibadde nga draw oba close margin y'okuwininga nezaalwango ninsi nalabako n'amaaso gange bwendi nga abawuzi b'obunyama bwetuba tubayita kale abawujja obunyama bashaka nga bagula abantu mu layini ya Zaalwango agamba osimbye wano kwatodeeri abantu nga basalanda era be recorded bulungi nnyo ku chano yafe kusakata vibes so kale kalulu ketwandirooza nti kale kabwerufu nnyo naye abantu baavu nnyo okutuuka nti nze mpa sentence alenzire wali mu broad daylight abantu baavu ate ekigezere kyejja nti omukisa mubi yes twalumbibwa ekirwadde kya corona yes, yes. Senyiga naye essente ezoonoonye omutindo gw'ebyobufuzi mu kibuga kino era gunaagenda gukula omuze ogwo tetujja kufuna abantu beesimbawo benyini betwetaaga wadde bana abamu kuba abasimbyewo tusobogamba nti kale ayinza okuba asobola ayina obuvumu obusobola okukiikirira ekibuga kubanga kati ngeina akalu gye kakyuse ndowooza kirabika bw'oba tolina ssente tojina kwesimbawo kubanga kati abantu abaavu nabo babakooye okwesimbawo bazze kukola ssente kubaasokakulaga ssente tumanya nti agogenda kulakulanya kuboozi rina ate n'ekirala nti
Omuntu bwe yeesimbawo nga mwavu bw'agenda yo asooka kweyozaako nfuufu. Kakati abakyayika abalonzi abakyusiza ne bagamba nedda kakifo abawadde omulimu mugende mulye. Naffe mutuweeko nga temunaba kugendayo kubanga bwe mugendayo emyaka etaano temutujjukira. So nga mwandadde mutujjukira nga buli kaseera mutukyekyawo kubanga ffe twabatusindikayo. So ky'ova olaba nti abantu abasinga mu kalulu kano era bwenyini bwenyini ababikoze bava mu bibiina bino bitumanyi ebya bulijjo bebakoze akakuyege oyo w'okutandika okumansa ssente mu kalulu kano. Ky'ova olaba nti kati abantu abamu abeesimbyewo balina bebasuubiza emirimu ne ssente enkalu kati ky'ova olaba nti era ssente zebanaba tebazibawadde mu kalulu kali kye tugenda okuddamu ak'okuttuka wagenda kubaawo okukolima nga bwe basuubiza bwe babasuubiza tebabifunye kubanga mulimu abo nga basempala twaha abo abakulira ekibiina kye NRM basenfuka tamuzadde sekretary general w'ekibiina wadde ye sekretary general yagamba nti yakolerera kya bunnakyewa naye ensonda ezimu zigamba mu mawulire omwo nti sekretary general si musajja mwangu wakuyitako era be bamu ku basunsula abeba besimbyewo bagamba okuonayo akantu nakuwuliriza era buba tomuwadde kantu bintu tebiba birungi obujja kwekwata ku bisubi yaman obujja kwekwata ku bisubi so kati essente zoononye omutindo gw'ebyobufuzi nga kati bwoba tolina ssente teweesimbawo ate twandisuubidde nti gye bujja twandibadde twetaaga omuntu yeesimbewo ku merit abantu bamukkiririzeemu apeerereze akalulu ajje enju ku nju agameze gundi nzaaliwa wano zekkola ino puroguramu n'azitambika bulungi nnyo ne zivaayo bulungi so ky'ova olaba nti tukyalina omulimu muwamaanyi nnyo ng'abamawulire okulaga nti tulina abantu baffe balina okuba nga bateeketeeke okusobola okutwala ekibuga kino mu maaso bagenda okwesimba bajje nga bali on merit nga bulaba bamu ababaddeyo bazze on merit si bakusindiikiriza ate bw'atuukayo twandisuubidde omukulembeza akole ekyo ekimututeyo okukola mu ofiisi ky'ova olaba nti tukyalina okusaba kungi essente zive mu byobufuzi tuleete abantu abo betuwulira nti abantu babalinamu essuubi kubanga abantu bangi babaddewo nnyo wano nga beeyagaliza entebe zino ezimu naye tebaweerebwa mukisa zaalwa ngaoyo bamulinamu essuubi linyi kuba nti eryakava ku yunivasity bagamba engeri gyali muwala muto osanga alimu embavu ezikulembera ekibuga kino nnyo olw'okuba ssente abatwala ekibiina baagala osooka obaweeyo akantu balyoke bakuteeke kukwabo bebasindika oba bebateekateeka okubeera bakulembeze naye nga zaala nga owaalijjira era ajja kuba akyatunda kubanga akyali fresh tanaba kuba wasted kubanga yali mukulembeze wa guild president yali guild president w'enkumba so kati oyo energy enyingi atalina abalonzi bakyamuyinamu essuubi ebyessente ebyo zijja kuva mu kalulu zijja kugenda zivaamu kubanga tawuni abantu bagenze bakyukakyuka mu mbeera oluvannyuma lwa shako mukuba mukamyufu olowooza amanyi geyabadde nago gamusobozesa okujja ku independent n'agamba nti oba ekibiina kiganye kanzije mwanirire abalonzi bange amaanyi tegalina tegasobola kumuleetera ku independent nnyo wadde abavubuka bamuyinamu essuubi kubanga olaba obululu bwe yafuna zaalwa nga ali mu bululu bitaano 83 obwo alinga wakumeka ayinza okuba yabadde nga wakuna eyo olabira ddala nga bw'ajja ku independent ali ayinza obutakola ki obutayitawo obutasobola nnyo okuvuganya nnyo w'amaanyi naye ngaera kyandibadde kirungi najja mu bookisi neyeepimamu kubalinaalaba energy n'alaba ekintu bwe kitambula kubanga omukulembeze anaateekebwateekebwa asooka n'awulira ku muliro kati bw'amala kuwulira ku muliro amanya ki ekiddako so yandize mu bookisi n'alaba ki ekiriyo abalonzilonzi kubanga bano baali be NRM naye tiwakyaliyo abalala b'opposition anti agamba ku mulundi guli yajja akalulu kali kale akalimu emivuyo yajja yali biri meka 2016 yajja agamba yali wakubiri kubavuganya 10
yali wakubi wechari sate kisaiziza weze aga mwesi agamanyi gama tegamala kuba nti kati disemu wajia kwa independent kimikasukayo amanyi tegamumala kubanga ya ino kula nyo groundwork yes kubanga bumalo kuja face yo na umu 20 oze kwesi bao ujango ze kwesi bao okay nti gabo wala mkaluru kano balonzi wali basuya nti wajia kuwa yone Kasaga Emmanuel aje alamuze ntebe yo member of parliament hey. Na yeye yagenda na tuka kusawe simba ye yokusalawo atena chivako atena chivoka mu na yega balonzi bali bagezeza ko kowea balonzi bali baguze kirowozo che ali bamwaniriza bali bamwaniriza je musike ye byo bufuzi mm. Na yeye kachovola wanti yalekera nyo za rango gap na ya agende ya labe koko mm. Na yeye za rango simu vumu nyo ngachabula mwembavu achabula mu kuteka teka na ye akadi kachaliwo akadi kachaliwo okay. Kubanga achali fresh okay. Mwakulembeza abana izo kutwala chuga kino mazo wachaliwo ne ntebe ndala nebo batazze kale ku member of parliament mm. Yenda you know, sokulamuza ne ntebe zimu ezo wa mayor bweza ezo bwa division chairman okay. Na abu saba kubanga kati division sisi funa nko chairman mukazi hey. So wandwa de wo mukisa mm. Trandi subi dente za rwango yendo daso kula muzentebe wa division chairman mm. Era fitting au bulonji okay. Kubanga bolaba abala muzentebe ya division chairman mu B kuliko Christopher Sebuliba mm. Kuliko yali yesimbiyo kuba member of parliament ku mulondi guli mm-hmm. Kuliko Charles Richards councillor mm-hmm. Kuliko kuliko kuluyiru lyo wabafuzu kuliko deputy mayor Richard Sechondo mm. Entebe bajagala okay. Ne wani subile nti awaba ogapa solo okwenyigawo ate kwa division B division A hizo butamu feeling nyonga division B kwanga kwanga stronghold ya ya division B kwanga mm. Mwana akulidao so mm. Yano daso okula mu entebe ya division chairman okay okusinga ko ti tazi mukalulu kano yani zina testing akalulu kafana nakatia okay. Na manya ngo mukulembezo muteke teke okay bwaba tese tese cheche mu Entebbe News Gateway magazine Gateway Gateway newspaper yes yes Gateway for mabulindi lufuma buli mwezi bulletin ya buli mwezi okay elanga emu kunsonga za jitesawo kumanya biche bifa mu kibuga chafe mm. Mu mauli agama gajjo kunyumira abasomi baffe yes Mwemuli msajja mkulu aitibwa Simon Simon Kawesa mm-hmm. Akulira ekitongole cha Amazing Grace Foods mm-hmm. Yasubizwe motoka omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni mm-hmm. Emyaka nga 3 ego mm-hmm. Na ye paka kati achagezaako okupere okulaba baani baayitamu okufuna emotoka emotoka ye tenda bakutuuka emotoka tenda bakutuuka ewandiko byabadde abiwandiise kujjukiza abakulu abakwata ku nsonga ezo kubanga omukulembeze yali amugambye abeeko bakwatagana nabo era ne invoice z'emotoka gye yali ayagala ayaga motoka ya drone ya dola mtwalo gumu mukenda n'ezigwamu z'emilioni nga 10 naye emotoka tenda bakugiraba ate muri muno musajja mukuru omulali yavudde guru eyo naitawo nawonna mu kibuga nakala kala paka ku kibuga state house yes nga naye agamba nti abanje omukulembeze mm-hmm. So kati aba bakulu ababiri bebali ku highlight ya mawulire nti babanje omukulembeze musawe ne yakalu okay tetugambye nti tuba pika bagende babanje omukulembeze bekalakase naye mbuvunanyizibu wa wakula ganti wali yokutabu mpatiko raba ntuwa pa mwa benja ulo wali mtuof yes sebo so echila la tutunuli denyo okugula uko echisawe aha che Entebbe airport yes Entebbe airport yegetu suwiri okugula uko mwezo ugujia wakula watuwa echisawe wama zedo okole nteka teka yonna okay okuingira ekisawo tani kokola okay ngalumu mm. Na ye bakirize nyonyi zicha ali ntonoko era nga zija soke nyonyi no 13 ne nyonyi dala nga 10 zija kuba zitekwa tekwa kwa kubanga stand kwa kisawo kyentebe na ye nga abakulu abatwala ekisawo ekyenyonyi nga bakulembeddwa mu engineer Soma Ayubu batu lide mu lukiko lwa mawulire nti
toja kuingira ku kisaye ngo ino bolone kwa corona senyiga eh awutira to wali kuita wo ehe obojja mugwanga obofuma foroma na ikasoba no bonero oja kuboyino teko mu quarantine paka ngabonye so, eh kati okukulabula eri abantu bonna abagalo tambula nti kisawe kya ti kichuse nyo Jokuinyo ino kuingira ekisaawe ngo ina mask oja kuba ino kuingira ekisaawe ngo ino kunaba kungalo osobolo kendeza ko ku radde nensasanya yo radde kyekimune ku VIP kyekijjo kubeerayo era nga abantu oja kuba bateekeko kuingira ekisaawe ngebula yesaawa nya atana bakwata nyonyi omuntu anajjanga leki ajja kubanga atasobola genda ku nyonyi eddako okusimbula ajja kuba ino okutataganyizibwa ate okumala na corona kungalumu adukadde ku nyonyi egendako so kati ebimu kubiri ku kisaawe ebikwatagana ku corona Gateway ogeda kiku abawabira first of all yawabira president Museveni ata namuwabira nechi chikigamba ataga namuwabira singa gana okulaga ebyo buyigirizwe ebi ogamanyi zenga wa mawulire sanja gade nyo kuyingira nyo musunga bagala nti ku challenge nga bagala ku challenge mabinizo yavayo na checkinga Bobby Wine bagala ku checkinga kola sport kana bali nabo ba checkinga ba checkinga na ye baruddewo baruddewo kubanga bulijjo mukulemeza ruddewo amaze myaka 3 tasola ku checkinga kati tasola ku checkinga kati bali bade ba checkinga dana bamujjayo singa bali bagala na ye bagadendoza kukasukayo kayinja mu kisero balabe obo mukulembeze yenyenya na yendo za kirayo kana omukulembeza leka yenyweza kubanga aruddewo atenga aruddewo corresponding atenga ye fountain of honor yes. So kakati abo bayinza okuta obutachankalanya nnyo mukulembeze kubanga ye already ye yesibye yenywezeza so ebyo uyigirize bwe nige yasomera ya manyi kubanga wa mukisa ndi mukulembeze wegwanga obwe bitabo tebira bika gwe somyo gi yasomya tiga kyaliwo ye mukulembeze wegwanga so ate mukulembeze wegwanga te bamuyisa munnyo mukamwa so ebimu kubyandi badde nsubira nti ensonga yo mukulembeze wegwanga okukebera empapulaze bandi badde bazikebera kuda te bandi linze ku mulundi guno kuzichekinga kubanga mukulembeze wegwanga abadde we era ina ofisi wano ate ofisi ye banzugule sawa yonna osobola okugera n'omuchekinga ko tiri akugana kumuchekinga ko kubanga wali era savinga bantu bana Uganda bonna ate yawuddemu botunuulira abazze bayingide politics bonna nadala ruto eno eya scientific munjogere nyangu yandibaddenga internet aba nawe fuzi bade bategekede scientific internet bade bajimanye because bakolaga ndio naze kwesimba uwa no buza abadenga ati abadenga yabadde akola kino nchi ngoda ba is a strong cold person then gugu ngate mumanye abantu tebali na information ibaguza Wikipedia pages muntu ali wala kubategeera ko tebamanyi internet abantu ekigambo kya internet babale tibakimanyi nnyo tibakimanyi nnyo era ekigambo internet kiri wano mu kibuga okiwulira ekyo kiri nnyo nti abantu badde babanyira nnyo kozesa internet kozesa amasimu agasimaati era kano akalulu kaluno kabalaze nti wasobola okubaawo embeera yonna ebaawo era embeera eyo bw'ebaawo tuba tugitekekedde tutya kubanga kati teri kukola lwale teri kukulekanya bizindalo mu kibuga oba kugamba olina kugenda ku TV station ate ku TV station sente mpitirivumu kukaka sente tebakasobola abamu abesimbyewo ziredio nazo size nyingi nnyo nazo ziri expensive ate n'empapula z'amawe nazo ziri expensive ntono ate ziri expensive so akalulu ka scientific kali okalaba nga akokuzanya kali kali very costly kubanga omuntu aba alina okwefaako alina okweteekamu ebirungo kyova olaba nti abatalina maanyi
tebasobola ku kalulu kalumu webale kubanga kali so scientific yes. Echa Wikipedia abantu ba babalete bamanyi nnyo kuteka information yawe ku Wikipedia bacha nnyo teka yo information no kubalondola ndelanga bannabyabufuzi abandi bo kugenda ku Wikipedia bebera bolaba abadde aba social individuals Bangambe gwata gira YouTube wena. Mchitufu, neta kisanda gama hundu nepa miti. Ukugula wa YouTube. Nemuvuzo lididawa. Biso jibia gwira nga ayambido na inga. Ulabida na inga neche mwenye nyola. Tachite gira wudu. Tachite so, ulabida na ntivali mabega. Ama ntivali mabega njiso. Baitaka nyo, okusomesewa enkola yebi ntubi ne byakali magezi technology omupya technology ya walulajja gina no mulembe kubanga otagana na mulembe ja kusigalire mabega ebintu bingi nyo biri ku mutimbagano ebintu biri kudale liddako yes atenga bobato byo tofude yo nyo kulaba anti nawe ochuso obulamu bwo oja kwesanganga bijja kuwanga kuwo buzibu kubanga ti omuntu kati okudesigninga akalango nakateya ku YouTube kiri expensive ati ne technology akakola kamera zetagibwa computer zangu ya kigamba ogendo graphics sibi ki kigamba ogendo okulabanga kali expensive naye mucho kiba wadde ekyokula ekyokula bilako nti bayina okubanga nabo betesetese okulaba enkola empya kubanga enkola empya ejjanga ya kusaga nati neremerawo tovula na kuno nokusoma kwa mulundi guno pa internet kubade kwa internet okusere kusinga nga bitu bisinga kwa WhatsApp gwe no bijja no biwoma na abisoma era batasobode kujja yo bintu ebyo era abana basigalide mabega era abana bosi bokulaba bosi ngokulaba mu town yo abayitayaya abana bafe ba muntu wafo wa bulijjo muntu wafo wa wansi nti tebasomye obudde obusinga babumala kutembeya nyaanya butungulu mu tawuni kukuba kerere mu tawuni filimu kapiira so tebafunye budde busoma era kitukoze bubi nnyo ku mulundi guno nti wabaddewo obulwadde nti abaana baffe tebasomye era bagenda kukona wadde gavumenti yabadde esuubiza okugulawo amasomero naye ffe tulina ekibuuzo kimu nti kakati omuntu wasoma okuva mu senior 4 nga candidate oba senior 6 oba university finalist oli munne gwasanze mu kibiina ekiddako ekya senior 5 begatamo nebasomera wamu bakagenda kuba katogo so wakyaliwo ebibuuzo bingi nnyo mu nsoma eyo era nayongeze lwa technology na uradde obuliwo mu nsiona oba corona tuyanze nyo tuyanze ge tubadde ne piko kukaweesa kamulali wano muntebe nga tuwa analyzinga embeera nga bayimiridde preview wano kusakata vibes tujja kubanga tujikwongera oluvannyuma lw'ebbanga ettono kinasinziranga ku kye kinabanga kiriwo ffe nga tujja nga tukuyisaamu otegere ebintu ebitambula of course tuba tukuwa insight eno manye naddala mmwe ababeera mu ntebe manye ebintu ebitambula because entebe is the next big city okiriza obagaana because we have all qualifications we for the biggest city because nga ola ibuga ebirala byonna byonna city eba city with an international airport. Yeah. Ebisegere. Yeah, so, we are there. Yeah, man. God bless you.